Ate bambi mwatu kitalo amaze naafa oluvannyuma ate olw'okumuddusa mu ddwaliro nsonga ziba z'amawulire wano ku PROJOURN media naye ng'ate okujjukizako tewerabira okusubscribinga gwe omupya ne tuba nga tweyongerayo onyige n'akade ka notification ate ye omukyala Jennifer fulfigure essaawa zino ate mwatu abantu ab'enjawulo batandise okuvaayo batandike okumukyalirako wali mu ddwaliro gye bamuddusizza. Naddala ab'ekibiina ekya NRM olw'ensonga nti ayina posti nnene nnyo mu kibiina kino eky'okubeera presidential advisor oba omuwi w'amagezi g'omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni naye nga embeera ye naye tennaterera bulungi nnyo akyetagira ddala essaala eri abo abamwagala oba abantu be naye ate story y'olunaku olwaleero omwami Segirinya Muhammadi ayina update gye yatuleetedde ey'omusajja amanyiddwa nga Kasirye Joseph eyakubiddwa amasasi olunaku olw'eggulo nga bamulanga okubeera Omutembeeyi ndowooza owulira. Omuntu avaayo n'abako kye yeekolerawo naye ate okusurvivinga mu kyo abasajja baba balina okumuyeekera so omukulu oyo yakubiddwa amasasi era olwamuddusizza mu ddwaliro ekiruddu embeera ye neetabukira ddala so byebyo ebyamutuseeko teyasobodde kusimatuka era ng'ono abadde awangaalira wali ettula mu Kawempe North. PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda tewerabira okusubscribinga.